Daddy olaba okuva lwe wafa. Ah ah. Teyafa. Yazawa buzayi. Oyo nga bwakyogedde. Tewafa. Nga bwakikugambye. Tebagamba nti yafa, bagamba yazawa. Kale. Daddy, Kavuma tufuukidde ekizibu. Njagala osalewo olabe kuffe ne Kavuma ani mukyamu. Daddy okuva lwe wagenda. Kavuma ebintu byonna yabitwala ne tusalawo ne tumugamba nti katwale asoloze nga bw'atuwa ne tumulekere n'ennyumba ennene gye walimu. Buli obuzigo ne tubusigaza Kavuma talina kyatuwawadde. Daddy n'entebe ziwalekamu mutudde. Talina kyeyali ayogera. Sazzeeko kusala misango gyammwe gy'abalamu. Abalya mmere si gye gyandiise. Ensonga endeese nzize kubalamula. Era mundeete ekkanzu yange eri wali mu kisenge kya Kavuma mwe namulira. Anti kati daddy eri munzije nawo muteke mutebe yange eri mwe namulira. Anti kati Felice tutuukayo biri mu kisenge. Nesebo kati okulamula kwa Kavuma ngaatufutyanka nnyo. Kavuma mubi nnyo asaana nambooko. Gireete ngikubise. Gireete kusaawule. Nze byonna bye mwogerako mbimanyi. Nze Kavuma simuva ku lusegere. Buli waabeera wembeera. Naye gwe nga sibuwali. Buli waabeera wembeera. Mulondoola ne mutambulizaako amaaso ne mukuuma mwenna mbakuuma. Mwenna mbakuuma. Gwe twali ebweru wali oseerera ngongo oseerera. Saakusitaasa n'otogwa. Naye daddy omanyi Kavuma byanvuma? Omanyi Kavuma byanvuma? Nja mugambako. Nja mugambako. Ensonga esinze okundeeta yeyebbanga lye muwadde omusika wange. Kavuma namulonda okubeera omusika wange nga mwesiga. Omwana wange mwongere ebbanga mumuwe waakiri emyaka 2, 3, 5 ng'asolooza. Asolooze sente mumuleke asolooze oba alya n'alya. Kavuma!